mwebale kwekuumira ku Ugandan lifestyle. Ennaku z'omwezi lumu omwaka 2022. Bannange mbaagaliza omwaka omulungi. Twaguyiseemu kati lunaku lwa mukaaga. Ennaku z'omwezi lumu nga we mbagambye. Kitegeeza ky'otasobodde kufuna nga kirungi mwaka oguwedde, nsaba Katonda akusaasire era akusobozese okifuna muguno omwaka. Mwenna ababaddewo okuva lifestyle we yatandika mpaka olunaku olwaleero, mbaagala nnyo. Mwenna mwenna abafollowa baffe, basubscribers baffe, mukola ky'amaanyi, mwebale kwekuumirako. Kale omwaka oguwedde nga we gubadde tubaleetedde program nyingi nnyo ze mulabye, era ezimu ne zibakwata omubabiro. Kati nno ne guno njagala tugutambule mpola mpola, era ng'olunaku olwaleero tuyina show yaffe gye tuleese ey'omukyala amanyikiddwa nga Mastura, ne muganda we kosa n'omwami amanyikiddwa nga Matthias. Naye nga mujjukire nti obulamu kintu kikulu nnyo. Gwe na wenna ali eyo ntunuulira, gw'oba olabanga byansi eyasookera ddala oba gwe wasookera ddala okundabamu ne programs nnyingi nnyo ng'omubiri gukyali gwe gumu, osobola okugamba mutuufu gukyali gwe gumu. Naye oba olabanga waliwo enkyukakyuka mu weight ne size, ojja kuba ku 07 09 8 52. Ogambe nti sigawa njagala onfunire ku ddagala erisala olubuto lwokka, oba njagala onfunire ku ddagala erisala weight. Ojja tuukira ddala ku kiro mwattu z'oyagala. Ate eddagala lineeno teriyina side effect yonna kubanga lya abo. Yes, naawe atawanyizibwa obulwadde bwa lusa. Bweyitakwe yennamba ongambe nti sigawa nange omugejo gummazeeko emirembe, sigawa ebyenda byange bivunda. Mwattu ojja kubanga oyambibwa bulungi nnyo nnyo nnyini ddala. Kale katolekere show yaffe ey'olunaku olwaleero, naye ngeera bulijjo nsooka ne ntumirayoko abamu ku bantu abatugoberera. Era olunaku olwaleero njja tumira Mary's Vlog Uganda, Namusisi Janat, Betonde Ronia, SC Asimwe, Rose Knight, Kosa ne Rob, Nikki, Nakaye Annette, ogattako ne Nabachwa Edith. Mwattu mbaagala nnyo, mbaagalira ddala. Katolekere show yaffe y'olunaku olwaleero. Mukyala Mastura. Bwanaki? Jebaleko gyonna gy'otuusaako engalo. Kale naawe jebaleko ssebo. Kale ndaba obukambwe bungi ku ssimu, sigawa jangu, sigawa jangu, kati nzize. Kubuulireko sigawa? Abasajja simanyi kye mwagala. Naati nange obanga mbaliddemu. Naati era naawe oli mu kiti kya musajja. Abasajja simanyi kye baagala. Bamanyi kye baagala. Naye oyinza okwesanga nga ggwa oluusi abasobya. Siina kye nsobya, siina kye nsobya. Ebbanga lye mmaze, siina kye nsobya. Naye ng'otandikidde mu bukambwe. Era ndi mukambwe, era ndi munyiivu. Omusajja ono ansusseeko. Ate owuwo? Owange. Omulabye kati oluvannyuma lw'ebbanga lyonna? Omusajja eyasooka yali musajja mutuufu. Kitegeera? Ate ono nannyonoonera obuki? Oyina gye wasookera? Ono nannyonoonera obufumbo bwange. Bufumbo ki? Kuba mbadde mayine wano oli mu bufumbo. Ndi mu bufumbo naye ndi ku magwa. Waliwo akusibiddewo maama? Tewali ansibiddewo naye wennyini obbeera kuba ye yannyonoonera obufumbo. Obufumbo bwe wasooka mu bwali buta? Namalayo emyaka ena kw'etaano. Naye ono ye yansigula.
Ya kusigula mazo kuvayo ba. Nga jendi tuwa malaka vanga. Ali ya kusigula ati. Nga nimba limba eranga nawe boma nyina uli muntu. Ngera bosobya. Okitegeera. Okusobya nze manyi mu bufumbo kuba kwenda. Kale nabaliga. Tuswadde na kyogera. Sisobola swala kuba kyaliwo. Ate nobeera mu bufumbo ate ng'olinayo omuntu omulala. Yaliwo ebbali omale bbanga. Kati bawo kati ye yalinga aswama ebiseera biri ebyo. Eje. Naye nali mmanyi mutuufu. Kati gwali olina ye ti wali tategeerekeka, yali tategeerekeka. Yali ategeerekeka nga naye naawe era nga bw'omanyi omutima okitegeera wabaawo asinze ki ku munne. Omusajja yeevaamu n'akuwasa waliwo ayinza omusinga okuleka naawe ng'oli mu kulimba buli. Si kulimba enki ebigambo nga era b'olaba bwe bazaala abalungi n'ebigambo bwe biri ebisinga ku bya munne. Kitegeera kati ono yasinga ku by'oli nendabanga mutuufu. Mbadde mmanyi ebyo birina kubeerawo nga tonnabafumbira, omala ofumbira oba oli aba yasinziza dda ebigambo. Abakyala bibaawo. Bwe bityo bwe byali. Bwe bityo bwe byali. Kati kitegeeza gwe okubeera mu bufumbo buli eri omwami w'ono yalimu ng'akwana. Ono gwe nnina kati. Nabeerayo mu bufumbo era nannimba limba. Nannimba bingi nankozesa n'ensobi. Nga tuzijjusa leeti. Era nejjusizza nga ndi wuwe. Naye wali yandaganga kituufu. Mpulira oyogera ku kulimba limba. Yakulimba limba mu ngeri ki? Yannimba limba obutazaalira musajja wange. Nannimba limba nankozesa ebintu bingi. Nimmalawo nga ndi mu bufumbo ndi mu bulimba. Omusajja wali tobeera naye oyo gwe yali agamba nti tomuzaalira. Nali mbeera naye. Kati ki ekiba kyabalemesa okuzaala? Nanti yangamba tugende tuteekemu tusimuzaalira ye nga bw'agira ekiseera eky'okuntwala. Okuteekamu ki? Akaweta. Dindako, ate n'omusajja omusiguze. Ate yakubuulira ekyokkola ng'oli mu bufumbo. Ye yangamba kola bw'oti. Tozaala tugende nze nja kukuwasa nja kukuwa buli kimu. Tugende mu ddwaliro tukole bwe tuti ne bwe tuti. Kati bw'obanga wali omwagadde lwaki tewava eno mu bufumbo n'ogenda direct gy'ali? Nanti yali akyetegeka. Ng'akyezimba. Kitegeera era bwe yatuusa kwe kuŋŋamba nti kati tugende. Kati kambuuzi, akaweta bali bakutaddemu kabbanga ki? Myaka etaano. Wali yaka etaano? Myaka etaano nga teri kuzaala? Teri kuzaala. Naawe n'okkiriza? Nenzikiriza ne ngenda kuba nali mwagala. Kati omwami gye wali mu bufumbo ye teyakubanjaako mwana? Yammanjanga naye nga nzimmanyi ekiriwo okwono gwe njagala. Yammanja. Ntire njagala mwana, lwaki tozaala mwana? Lwaki sizaala mwana? Naye nga nzimmanyi ekiriwo ekyono gwe nkola ki gwe njagala. Kati wamuwanga nsonga ki? Tisimanyi. Simanyi lwaki sizaala kuba sina kye nkozesa. Kibaawo, simanyi oba amagi tegannaba. Tewamugamba kugenda ko mu ddwaliro. Tiyagamba kugenda ko mu ddwaliro mukebere buzibu. Essente yazimpanga. Nga nzirya. Nga tagenda naawe. Tagenda nange nga azimpa ngende bakyekinge. Naye nga gwamanyi ekyama kye. Nga nze mmanyi ekyama kyange. Kati era olinayo n'ebbanga wali oyenda ku mwami wo nga takikugwamu. Era teyangwamu. Namala genda. Kati awo wenja okubuuliza. Wategeera otya kati omwami ali lwedde kanobeyo? Yajja n'angamba ng'era bwe twali tusisinkana. Najja n'angamba nti kati ndi lwedde tuteeketeeke okubeera ffenna. Nange ne nsibamu ebyange ne ngenda ne nsisinkana omwagalwa wange. Kati anfuukidde ekizibu. Luli eri yali mwagalwawo. Naye kati kizibu. Ndi omwami w'oyo ani?
Omwami wange ye Masias. Ate gwe masula mboba musiramu. Kye kyakufungiza omusiramu. Abakazi tetulina ddiini. Mutemulira baggulu. Tulirira bire eyo gy'ofumbiddwa ewaba ekikaakyo. Kati kaakati omwami akwogereza njagala mmanye ova ew'omwami w'omukadde ojja owoona omupya oli talina kye yakusaba mu kuvaayo. Talina yangamba bwe nsazeewo ngende. Naye nga tomuzaalidde mwana. Simuzaalidde era saamuzaalira. Era saamuzaalira era mu bufumbo buno ate era mwe bunfuukidde ekizibu. Kati aha omala eri okuvaayo ebbanga eryo nayina yonna. Bwe wajja eno akaweta era wakasigazaayo. Ate yantwalayo mu ddwaliro era yantwala. Tukajjeyo tuzaale. Ate kati era tumaze. Ate akaweta tuzzeeyo mu ddwaliro. Nti nabaana tesobola kukola ki? Kannafuya obulamu bwange. Sisobola kuzaala. Kanfumbafumba. Nawe bikakola kabikola? Ate kabikola. Kabikola ate senga saakateekamu kyalibadde kitya. Kitegeeza nali nja kuzaala naye akaweta. Teyanteekamu. Kakati munnaye bwe twatuuka tubadde n'omwami wange ebbanga ng'era nawo sifuna lubuto emyaka esatu. Omwami wange ng'agamba nga tofuna lubuto tuddeyo ko mu ki mu ddwaliro. Tuddayo mu ddwaliro. Omusajja oyo temwamwekengerako? Yeekengera n'agamba oba musajja. Okitegeera yatukola ekintu. N'abaako watambula nga si ki si musajja. Kati agamba tuddeyo ko mu ddwaliro bakyekinge. Olubuto bwe lukoze eki bwe luyimiridde ki ekiri mu lubuto. Tuddayo mu ddwaliro bakyekinga nga nabaana bayangi tekyasobola kukola ki kuwanirira mwana. Kuwanirira mwana yonna nga nabaana erina kujyamu gonna nga mabwa nga tesobola akaweta kajokya yonna nga kajokya era munnange webiri kati nabaana yange bagijjamu. Kati ate nze mba ndi awo ndimu obwo obuzibu bwa nabaana ate laba omusajja ankubako ekizibu. Ate yalina kizibu ki? Yali tazaala naye. Aŋŋamba bwe nnali nkyali eri ayinayo omwana ye era omwana jinako bwe wali ng'okyaliwa mu bufumbo bwasooka. Bufumbo bwasooka nti ye ayina gwe yafuna n'azaalayo omwana. N'azaalayo omwana. Mm-hmm. Era muyina era omwana amunkubira wano amuleetera omwana waali. Sobola omukuyitira omwana n'omulaba. Richard? Richard? Jangu? Bulungi oli otya? Ng'oddugala? Ng'ozannya ki? Naawe. Kale kati omwana okambuwalira wa? Tomulaba bw'afaanana? Baana bato era abaana bato. Tambula, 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 tambula! Naawe. Kati omwana omuntu naye akyakunyiiza? Ayina okunyiiza kuba kizibu kyennyina mu maka gano ne kitaawe. Ate ekyo si kya buntu. Omwana omuto babeera bazannya bakola biki bakola biki kati otalina kunyiiza kasita wamukkiriza okubeerawo ate mulabira ddala ng'omwana wo talaba. Tekisoboka. Kati mpulira mu butuufu sinnategeera buzibu buva musajja afuuka atya ekizibu. Kaakati ekizibu ekiriwo era omusajja kyanfuukidde. Essaawa zino amanja ate mwana okitegeera. Ate nga biri byonna abikola ki abimanya ebiriwo. Kati aŋŋamba ayagala kugenda eyo ataayaaye mbu yeenoonyeza omuki omukazi agenda omuzaalira omwana ate omulala.
Anti kati uredo ngambe nti guto cha sobola kumuzali. Kati awaba doozi za chichamu. Nanti hatai no mwana. Ochitegera. Abere no no ulonza hatai na. Anako makomu. Anako makomu za sina kuwati. Abere no yu. Kati atenze mugamba. Okusinga okuno nyeju. Kamufuni nebuzi za mubantu. Abantu nebampabula. Niba ngamba mufunire kuchi, mugamba mufunire muganda wo. Okitegeera? Nze mugamba mufunire muganda wange. Yako sagala muganda wo. Nze njagala kwefunira. Yaganya okukkiriziganya n'ekirowoozo kyange. Ate nange kyesisobola kukikkiriziganya nakyo. Mugamba mufunire muganda wange nga sikwegatta naye. Baba kube empiso muganda wange. Atuzalira omwana oyo njya mukuuma. Oyagala bawo bamujemu amaziba gakuba muganda we. Tuzalira. Muganda we yasobola okukikkiriza. Waliwo okukyogera. Asobola nga mugambye. Asobola buno tutasa bufumbo bwaffe. Kuba siti alina wano wenyini okukaddiira. Siti alina gyendaga. Muganda wange asobola era gyali. Ye asobola wanirira olubuto emyezi mwenda naye ng'akimanya omwana agenda mubawa. Ye asobola. Ye muganda we yasobola kulemera mumaka. Muganda wange tajja galemera mukale ne bwe tuba tuli babiri naye nga muganda wange. Ate kitali ku mukyala mulala era kye tusobola. Kati tosobola mufunira mukyala mulala. Atali muganda wange sisobola. Kati bibye biti. Sisobola. Gosoro okwagala obuluganda ababiri. Hey, kisoboka. Kisoboka bwe wabaawo ensonga. Wakati eno yigira. Nedda, tekisoboka. Era tekisobokera ddala. Yekyo yakiriziganyizaako nakyo. Yabadde akyakiganyi naye tekisoboka. Kubulireko segaba tekisoboka. Nze nange sikikkiriza. Era sikisobola. Sikisobola kikkiriza. Kole ekyo kyagamba. Pozi nga kirize kyangi. Gana amakasi gagala mwatali wachi. Mwana wa famire yangi. Ngagala mu mwana nga wa famire yangi. Nga muganda wangi ya muzadde. So si ye gwanu unyeza. Katono mwana ze wano si wa famire yo. Si wa famire yangi. Nenga ate bawo ya muzala. Ya muzala. Aba wa familia yo kubaba wa ya mzala. Ate wa familia yangi. Ekale wa familia yangi na yato omulala guba naleta. Omulala guba naleta uyusikirizi ganyana ye. Mwagala mufunire muganda wangi ya aba mzala. Kati ye wanaba ya gara chusa kumusai. Ngata ya gara ugo. Ate wano nyina wogu wange. Wano nyina wogu wange. Sina umu. Kale ingata ya gala wachikacho. Wabula ya gala yafu no mtu mchiku. Echo sichi sobole ila sichi kiliza. Sichi sobola. Koze nchima nganje dira kwa mchira. Sichi sobola. Nge weka ndagane yeja. Sichi sobola. Sina chenzi kiliza. Nebo mati zote ya sina chenkulachi. Chenzi kiliza. Sina. Kale singabu chakumachana alimirako. Ati ngalimira katya pozi ngo busajja mulawa ate yote bankola nungi mulawa fenna ne tumukola chi ne tumufirwa ne bayagala okwagala ebbali ato sobya no musajja atayina busajja abirawo nze nga sina nabana nga anina awo susi Atsina chansusi. Elecho chukuve mundo woza. Tewali ndo woza jenchusa. Tewali. Tewali jenchusa. Tewali. Yeye ndo woza. Jenyina. Tewali. Tewali jenchusa. Tewali yade. Full stop. Kati omwami ye oro woza. Watuna ayogera na ye. Omotima gwe guna kiliza. Na kole echo choya gara. Bona abo mkansori nzi. Oba gani, oba taganyi, gwe mugambe na gambi. Era wenkomye omanyiwo. Oba nakiriza, oba takirize,
eyo yenkola yangi katlabe masitula obulamu tebutambula webutu ate tebutambula webutu butya fine go kibanga chakulya nobanga nochaswa kuzala atenga yayi nomukisa nsubire sanyu lya bawo je sanyu siwe chidi a zenga sina sina kastana ye yafunako kusanyu lyo mwana ya muyinanze simuyina kati nange lino lya sanyu kyaba nkolera nandi kati abasajja banyi nyabe fulira bachala babwe ekirunjo uwo akugambye rubo akugambye kati nagama munango manyi ngenda funa omukyalomba kati okiyina mu buzibu ki sindebe kintu kiri simple nanti naye naichange kiri simple naye akole ekyange kiri simple nandi kati ekiddako kwewagula afuna omukyalomulala kwa wagula biti oba kugenda wa ne bwana alagawa pozikana akola omusanvu oba kuli nyansozi njazirinya nsobole ekisoboka nga ina kuzala muganda wange njakola ekisoboka oba kola ki oba kola ki pozije bwe ye wagula jalaze nga kakola musanvu tajja kuzala bali akachaka kola musanvu abo sajja bwe Musambo botegeza ki? Tajja kuzala bali checho chegambi. Tajja kuzala ki bali mpoza njya mulawa. Ngowe wana nokula uyinago wali olali. Ee babalawa bulijjo. Nati siye gwe. Enchisobola nange bwe kiba kituusewo nchisobola. Wakimugamba ko nakimanya nti singa nkola bwe ndi kibaawo. Ebyo tusiba tubyogera bulijjo. Aluyita lwali. Ne sina lwali. Era ndi serious. Kuchenjogera. Ndi serious kuchenjogera. Kati kambuze. Singa muganda wakatugeze. Azaala omwana. Omwami nga yagala omwana owokubiri. Kati awana akola atya. Oba yagala omwana owokusatu. Ng'oyo amaze omuzaala. Abaana akola atya. Ate ku luno tunaaba tukoze tutya? Anti ku luno eno ogambye tuyagala muganda gwa y'aba abazaalira. Kati omwami agamanyala n'omwana owokusatu omulala. Ogenda kikola otya? Era muganda wange bw'anaaba lwedde era tujja kuddamu tukole kino. Ne muganda wo ng'abikoye. Ng'abikoye nga tukoma kwabo. Baana babiri bamumala. Nze atayinaako. Kati omusajja obufumbo bwamuteeka mu kkomera. Ate komera ate naye ye yanteekamu. Okitegeera? Naye ye yanteekamu. Kati kaabigumire. Ekijja kyonna akikole ki? Abigumire. Kati ekyamazima nze ndabanga mu kino ekintu gwaba omusobya. Siina busobya. Siina busobya. Naye naawe kuba tochi gye yanzija ye yankolera ebyo byonna okubanga nabaana teriimu. Senga nyina omwana ku nsi kati nange kasita yayinako. Siina nsobi ate teweekubira. Siri mu kwekubira. Njogera ekituufu. Ndabanga amuwolereza. Siri mu kumuwolereza. Naye mu actual sense bw'otunulamu. Omwami w'aba agambye nze saagala kuzaala mu muganda wo. Talina w'agaanira nze kye njagala. Ani afuga amaka gano? Wadde yagafuga naye n'omukazi bw'ayogera. Gana maka gani? Wadde gage. Wadde gage. Tugalimu babiri. Tugafuga babiri. Tugalimu babiri. Watabeera mukazi. Naye tabeerawo. Kitegeera amakaga. Amakaga kala mukazi. Bawo ona amulemera kugenda mmuleetera okwetamwa. Nga kala neetamwe. Kala neetamwe. Olw'ekyo akantu akatono kayina okunkolera. Lwaki gwe tomukkiriza akakatono kakusa? Tewali nze njagala akole kino. Awo obufumbo bujja tambula. Muganda atasobola kwefuulira n'ayagala bbaawo ebya ddala. Tajja sobola kunneefuulira. Weesiga ki? Tasobola kunneefuulira gwe njagadde. Kuba n'owe bbali gwe banaaleeta ate ye bwe yeefuula. Naye ono muganda wange tulina gye tujja okusisinkana. Ebyo bintu ani abikubabula nti nno bisobola okukola ne bituukira? Tewali ampabula nkimanyi. Tewali ampabula nkimanyi. Bujja bwe bukwogeza ekyoba? Si bujja kati si bujja kye kiriwo ekiseera kino kye tulina okukola. Si bujja kye kiriwo ekiseera kino kye tulina okukola. Kubanga nze mbadde ndowooza kale nga omuganya okwefunira.
No mufuliro omukazi naye nga si muganda unenga kuwa. Nze njagala muganda wangi. Sina mukazi gwe mufunira njagala muganda wangi. Echo kyokka kyaba nnyamba. Era bw'oba otudde naye mugambi. Echo kyokka kyaba alina okukola ki? Okunnyamba era kye njagala ate ne bw'anaagaana kijja soboka. Mu butuufu obusungu bwo ndaba bwa kika kya waggulu. Checho, chegambi, era ndi musungwa. Nedda, obadde oli ayo munjunga webase nga tomanyi nti onaakima amazzi. Obadde webase webase. Nawe ndeka ndi ku mwana wange ndeka. Nedda, nkujula sagala yingira maka gange, soko olike, maloku wabula omwana wange. Obadde webase nga tomanyi nti onaakima amazzi. Mastura, omwana mute. Obadde webase tomanyi nti onaakima amazzi. Omwana mute. Deka, omwana mute. Mute. Anze byo sibyaga. Mute. Mute. Genda. Boy genda. Atikati oba wampise lwacho. Oba tatamanyi nti anaakima amazzi. Aliwo kwebaka. Deka mbuze. Gwamuse ogwamu ise okukima amazzi oba yeyerese nakusaba. Nati obudde bugenzi. Oba tamanyi ya gamazzi. Ezo siteziba mpisa nnungi. Ekyo si kya buntu. Si kya gadde. Bw'oba wampise, ate lwacho ndaga image enkyamu. Nina bwe nkola mu maka gange. Kati akoze ekyo. Tewali kyakoze na ye yaluddewo okukima amazzi. Hatu waba yaluddewo kati musango. Kimwana muto. Ayina okusoba amazzi. Tebakole ebyo. Wali yasoose n'agenda n'azannya. Nadda nga ddugala nga bw'omulaba. Ate n'ayitawo obuyisi n'agenda ne yeebaka. Ye mwana gwe muyina wano yekka. Ate lwaki oba omutulugu? Omwana gwe mutuyina wano yekka ye. Yayina buli wamu wabuukire buukirewo ye. Okwo tekuba kubuukira. Ni just njagala obusungu obukakkanye. Nze todda mukola bintu ebyo maaso gange. Nkikubuulira. Saagala kumanya. Owulira? Noffe tulina abaana. Saagala kumanya nze. Oyagalaga buyinza kisi? Si buyinza, saagala kumanya. Taata wanfugi, n'omwana anfugi. Ate akufuziwa. Omwana omuto. Singa erabadde akufuga, yalibadde takusaba. Ng'agenda mugenzi. Taina na naga amazzi taina kunsaba aba yagakimye edda n'agajjuza. Gwe bwe wali omuto baakulagiranga bulagizi. Anti kati omwana ajja kukula lumwakkubi. Ngaakubaani? Ngaakubaani? Mama nyabu. Okudda ku bbeere lya mmange tasobola. Kitaawe asanga mutemyemu ebyo tasobola. Teba chikulimba, teba kulia koini, tasobola. Chimbi bili wewanisa kuta. Tasobola. Tasobola. Chobo manya. Kale, tovao, tukomao. Neju kilo kuita ku 0 musamu zire emu. Chenda mokaga kaga mundana tano mubili. Nambe yeri wansao. Ngowe na ya gala kusalo mubili. Yagala sala lubuto, yagala sala chi. Ojaji itako, matu, bontu nolida, nange chuka chuka weli, ulambu wange, bote leida, encha negulo, ngenda kudida dela kusaisi, abalabi jemunja galako. Katinawe, jiteko, osobolo funa kudagala erigendo kusalomu bidi. Kale, katolekele chitunu cha fecho kubidi, katumune mu katono tolekele chitunu cha fecho kubidi.